Kiikyo ekikozi ky'ewaka, kiikyo ekibbi, kiikyo kiikyo. Era bwenna abanoonya abakozi temukigwamu baaba, kiikyo kyasitukiddemu iPhone ne ssente, kiikyo. Wentunuulidde akatambi ka house girl oyo ke babadde bamutaddeko nga mubbi, simanya bya iPhone ne ssente n'ebisigadde, ne nzijukiramu kano akatambi k'abaana batuli bulala, pasita awamu ne mukyala we we baleese house boy. Ko nze lwaki nedda akatambi ako kankakuteereko. On top of that nkutegeeze nti abatuli bulala bagenda beera ne concert yaabwe nga 22 August, nsuubira 22 August. Yes, abaana abo bambi gamazima content waabwe asanyusa. Bwe butambi bw'osanga ku TikTok page oba ku For You page, no hesitating okubeera ng'oscrollinga not until ng'okalabye. Yes, just lwakuba CBCB yakendezaamuko ku content, CB Talker ndaba content we yakendeddemu. Patricia ye yagenda bweru, so ye tetumugira. Tata Kimbowa ye akyali bulala nnyo, landlord naye akyali bulala nnyo. Yes, ewaka waabwe mulungi nnyo bambi, basobola nnyo okwataganya ekintu. Kankulekereko akatambi kano naawe okeerabireko aka house boy. Kyokka nze nno natandise ofuna morning sickness. Nze simanyi nakumanya oba show ya tuli bulala etuuka ddi nga 22 August. Nze mpulira njagala kuntwalako, nkugamba tonfa nako. Bandeetera ka soft drink. Ogamba ani? Ngamba house boy. House boy? Thank you. Mama! Ani oyo? House boy. House boy? Wamugyewo? Namugye online. Katonda wange. Akola obwa house boy? Abukola. Bw'atyo nga bw'ali? Nga bw'omulaba. Abusobolera ddala bulungi nnyo. Tamulaba. Katonda wange. Ebintu byonna abisobola. Seba amannya go gw'ani? Jala tufika sale kafumita kavayo na byenda mukama wange. Ebyenda byani? Ozze kukola bwa house boy? Essebo. Bw'otyo nga bwe wakula? Essebo musobolera ddala. Naye! Obumazeemu bbanga ki? Myaka nga 15. Ng'okola bwa house boy? Nkola bwa house boy. Oli mu myaka ng'emeka? 27 ku 3. Kito. Wasoma mpaka kirasi? Nasoma paka mu kya 7 mukama wange. No dropping n'ogenda mu house boy. Essebo ne mbukuguka. N'obukuguka. Mbukugukira ddala. N'ojja okole wano. Nzija mpeereze wano. Bambi resting time. Yeah. Katonda wange. Sebo. Ani boss? Ani boss? Ogambye gwani? Jala tufika sale kafumita kavayo na byenda. Tugenda ntwale tu. Mama!